mocha naye naaguma n'akaba n'amaziga kale ne tubireka. So we looked at, okay, if it's not Bebe Cool Chameleon in the number 1 okuva number 1 pako number 5 netulina bana ababaddewo kati bana ababaddewo bo babitwala batya era Ykee Benda twakoze sample survey ku Ykee Benda you've sang tulabe facial expression ziraga ali mu kyakumeka wabati mwana oyimbye byoyimba ne gravity toli mu batano be I know ne kumiyete yali ne mu 10 toli mu nduga Ykee fenga tumanyi oyimba obefe tuliwo kujubisa ne answer as a study tulabe biba serious oba just kwa muntu ayinza okwogera ekintu ne mulowooza nti kya kusanga tusanga omuntu nga yetuze kumbe byaddala tusana natenge kam number 5 gravity oyo tusanga omuntu kumunyanya I know kati yabibya muisiza bitya si bulungi gwe byabadde akubye n'omuntu ekikonde era tonda mumu yani oyo akola ennamba agikuwa ayimbye eki sawulidde kombwe ennamba zonna yamaze n'azeewa n'abagamba ennamba zonna za Ykee Benda. So Ykee Benda, of course, it is out of kumanya. Yeah, gravity. Akola statement here. Yes, twafuna reaction. Yeah, kati mwe batateeka mumuwulira mutya. Mwe muwulira mutya. What is your reaction? Era tusaze Ykee Benda abakiikirire. Mwe batateekamu. Katuwulire. Mwe batyo bawulira. Ekisoboka bivenako biveeko ebyo. Tobibuuza na bibuuza. Gwe omusajja ndi musajja mukkiriza kyekisooka endongo njirina ate n'abawagizi balina. Kiveeko ekyo naawe. Abuli omu namba emu nze mbawulira amazima nze ndi namba emu mwana. Anti yalonda bibye nange nonda byange. Kati gwe list ye etandika na Ykee Benda. Ykee Benda. Ykee Benda. Ykee Benda. Nkugambye abange bebo. Wange Ykee Benda paka ku w'okutaano. Paka w'okutaano. Buli omu afumba bibye. So ebyange byebyo. Okitegeera mbulira bani abatokubye hit bogamba banamba emu banamba B tubenkanya nabo hit kati kyeki Chameleon omuteekawa abo baveeko nze sigenda byogerako ebyo nze ndi ku Ykee Benda namba emu ni Ykee Benda yeka namba emu tebasaana kuyitibwa ba legend naawe bone ba legend kyo kituufu ba legend naawe basangawo bali ba legend muzeeyi Matovu n'abalala just abantu tuwewe respect niyo kwesudia si kibi ono kwemanya botemanya anti bantu bakulinya mukama man naye nga abantu mbawe respect zaabwe jamani bali besudia ngamba bali mbawe respect zaabwe niyo ino kumanya omuntu alina okwesudia gravity yesudie naye tebamulima nti Ykee tagenda kwesudia ne Ykee aba alina okwesudia kuba tuli babi mulo the copyright buli nyimba lwange luli copyrighted kati simanyi kyayogerako copyright chechi waliwo abayimbi abatakitegeera copyright kyetaaga lesson mpanvu ko kyovula ninsazeho mbere president nene babiteekamu ezzalawo kati bagende wasindi mwana mbikola ewange abayimbi tobayo babiri bayimbi awo nze byange mbikola kati kambikolere ewaka ekisookera ddala nagezaako nga president n'ebintu byalimu embiranye n'okwezalawo ate nze siri nnyo muntu azalawo abantu so ebiteekamu ebyo ebyebbali ebyekito mba mbivaamu naye nga mazima gali nti nze ino industry njagala nnyo era si kiruma mudre kali mumulabe Yuga Boy mugenda mulaba next year mugenda wulira kye bayita Yuga Boy Chambers teyayiseewo mpisiza abayimbi babiri mu mwaka ogwo so kyekyo man industry njagaliza that's the best way I can help. Yes, Udiza, big up on yourself. Nenga waka wali. But Ykee Benda, okay, honestly, how would you rate him? Top 10 mumwali. He's good. He's a good guy. Yeah, very. Ate bangami next year he has a show. And by the way, let's watch out for him. This guy is really working so hard. And he blesses. Nze njagala nnyo omuntu a blessinga. Njagala nnyo omuntu alina raw feet. You're right. Era Ykee Benda has that. It is not a problem for him to light somebody else's candle. Mulimo okubeera blessed naye nga bambi omutima. Ozaba Noah, see, trust me now, otuukayo obudala obubone tubujjawo. So Kale, thank you so much. Abdul Tendo ku Tendo Saloon nkutumidde konyo. Thank you for watching. N'abalala balaba. Twagala